ya agenda kutuze ngu. Abantu abenja ulo msazali usuju nebutambala nga baina ichigende rwa ichoku higo kulima pamba bakunganyi mkusomese buwa engeri yo kulima mo echilime chino. Pamba na mulima ku mchitana. Mirembe jeda. Ya kati na ulibe chino uze chilima pamba. Atenga na chila wako ni mulima ku na achari muto. Nesi milo njagala njirechi. Kubango lika sente kari nga katono nyo. Eka kati bora bati ageze ko waguru. Sente ya lero. Kusume wano damu kujirachi. Okumulima. Hannington Sega wango na mulimisa wa pamba. Sumesi za abantu na mateka. Ago kugoberera. Ngabali mechini mechino nengeri. Yokuchifu na munga baita. Mkulimina mbibine vyo wegasi. Mbo msubuzi wa jana gama. Ndimbabe iwe tunga mbahavi. Nekeka stade viko lachi. Kewivunda. Neo bori kwa namu nikina. Waku nyigite wakulachi. Miniso mbezo wa ICT government ya wakati Joyce Nambosa sabu guwao yegase kwa limbano. Okwabulia government enteka zeina mkuwaba antu sente za parish development model. Sobuloku wa yamba kwa mkuteka mbio bulimi elana wabulilo bulonji. Obuli mkulimi ebili mevivamu ensimbi. Ila mute kukulima za apama lumoleza. Kumanga fama mute hatu lumoleza anga fete lumoleza anga. Nye mamufu nyo mkisa, baba luoleza. Baba tekira kenea. Mkisa kumulina. Unakubiriza abalimi okukolera awamu basobole obutava ku mulamwa kyokka n'abategeeza nti balina okwekolerera okusinga okulinda abakulembeza okuwawa ensimbi ezitajja kubamala. Ddala bavubuka. Tebatu tulina mirimu. Tebatuwadde mirimu. Ani abagenda okubawulira? Olina emikono. Olina amagulu. Olina obwongo, olina obukwe n'obukwe buli mumye mwekigambo kiyitibwa bwongo. Katonda bwe yakuteekeramu olowooze osobole okukola. Tusimba ensigo ssatu mu kinnya, then faama tumuleka n'amera. Bw'osimba obulungi otandika ettaka essaana ssaamu, akulira munnakunya ku ttaano. Ye Haji Kaddu Kiberu akulembeddemu enteekateeka y'okulima pamba asibye abalimi bano bulijjo okukolera awamu era nga ye kaweefube gw'aliko okulaba ng'asaasaana masaza ag'enjawulo. Nina amasaza ataano kati masaza agataano tugambe okusooka nolwera n'ejjina lye musalawo nemugambe ejjina lye kebere musaza ki muno nemugamba tuyina ekyuma kya buto nemugamba ekyuma kya buto kibere musaza eddala. Oluvanyuma abalimi batwaliddwa ku nnimiro za pamba ez'enjawulo mu ssaza lya Butambala okuziyambula n'okutegeera ekikolebwa. Kusinziira ku musomo gwe tufunye olwaleero ne batubuulira ebirungi ebiri mu ppamba bye tugenda ku mulima. Ronald Kakooza yakusakidde gwino kulabukedde TV.